Bwabadde ayogerako eri bannamawulire ku kitebe kya Kacita mu Kampala, ssentebe w'abasuubuzi Thaddeus Musoke Nagenda avumiridde eky'okuggala ssemaduuka ey'amaanyi mu Kampala eya Senana nga beekwasa obusongasonga ekintu ekitta erinnya lya bizinensi yaabwe nga bw'ayongera okuttaanya. Yomwogezi w'ekitongole kya Kacita Isa Sekitto ategeezezza nti Uganda National Bureau of Standards yava dda ku mulamwa ogw'okukebera omutindo nga kati badda mu kusolooza nsimbi ezaateekebwa mu tteeka lyabwe eri abatatuukiriza omutindo. Ono awanjagidde gavumenti ya kuno okuvaayo okutereeza ekitongole kino mu bunnambiro kubanga mulimu abantu abatali batuufu mu kitongole eky'omutindo. Bino we bijjidde ng'ekitongole kino kikola ebikwekweto eby'enjawulo mwe kikwatira emmaali y'abasuubuzi ebalirwamu obukadde n'obukadde bw'ensimbi. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.